Ng'omulundi oguwedde ate mu programu yaffe Kyusa Endowooza Yo twalaba ate omuntu okyusa otya endowooza yo ate okubeera nga ofuuka successful. Wenna atulaba ku Nyondo Media nkwaniriza era nkulamusizza olunaku lwakumeka Lwakutaano nga bulijjo mba nimbyemu naye nga era nze n'omukulu gwe tuba nga tuyisayisa munene ate program nga bulijjo agenda kuba nga ate atoyanjulira oba oli awo wandibanga guno gwe mundi gwe ogusoosa okumulaba agenda kuba nga ate atoyanjulira amannya ge gonna tutandikira awo era abeere nga ate atubulyayo kamwenyini olunaku lwaleero ki ekituleese tubeere nga ate tweyongerayo ddala. Ssebo tusanyuse okukulaba nate era nange nsanyuse okubawuliza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abalungi abatulaba musiba mutya mugamba mutya muje baleko gye mutuusaako engalo okusuubira kwange konna kuli nti muli bulungi. Amanya n'eddoboozi Nyondo Rozet Amahadi Junior banaddawa kyejo tweyanziza nnyo. So tunaatera ate okuba nga tuyingira Christmas eri mpozi eri ba Christians abakuza olunaku olwo bannaye nsaba ate Mukama abeere nga batuusaayo tubeere nga ate atukuza amazaalibwa ga Mukama waffe ffe abakkiriza mu ngeri eyo abatakkiriza mu ngeri eyo nabo babeerawo naye ate tukituugana genda maaso nakubanga tukola ki oli mwami musiraamu kkiriza mu mazaalibwa ga Mukama waffe oba mwite Mukama waffe sometimes oluusi mbaako okkiririza mu mazaalibwa ga Jesus Christ tugakkiririza according to nga mu abasiraamu yazaalibwa ddi Jesus temuyina mu Buisiraamu yazaalibwa ku lunaku ng'omuntu omulala yenna wayinza okuzaalibwa era tukitwala nga kiri nnomo kuba just prophet kiri nnomo temukibulandinga so abakatuki babeera batukikyusizza bano ab'enzikiriza endala tugambe bwe kiri kuba bwe bakiyita. Katweyongereyo ate ku mulamwa gwaffe ogw'olwaleero ate ogutuleese. Omanyi abantu tubeerawo ate tuyinza okuba nga weezuula n'okola ekyoteekeddwa okola naye ate n'owesisinkana nga ate okoze eki ofeyirinze oba olemereddwa. So waliwo ensonga nnyingi nnyo ebintu bingi bitwetera ate okuba nga tukola ki nga tulemererwa. So olunaku olwaleero byetuze okuba nga ate tuyitaayitamuuko ate tube nga tweyongerayo. Mukulu Mahade nga tuli ku mulamwa gwaffe gw'olwaleero according to you what are those key things byosuubira okuba nti bye biyinza okuviirako omuntu okuba nga ate alemerwa however yeezudde n'agezaako okuba nga ate akola ekyateekeddwa okukola naye ate n'awunzika ng'alemereddwa? Alhamdulillah abatulaba nyongera okubalamusaako n'okubeebaza okubeera nga mwekumidde ku mutimbagano guno n'okubeera nga mwekumidde ku puroguramu eno gye tukkiriza nti singa tunaaba tugiwadde obudde ejja kubeera nga etugasa ejja kubeera nga erina byetongera kuba munayemu abatubeezaawo ate tusaba Mungu abeere nga abatuweera ekisinga obulungi naye yenna omupya abadde yakayitawoko nigabunyizikadde ate tubeere nga twongera okunyumirwa ebyenfuna byaffe nga tubiraba nga tubyengeza. Omubuuzi abuuzizza n'abuuza nti biki ebyo bye tuyinza okukola okulaba nga twewala okuba nga tuli bafeerya oba biki ebyo omuntu byakola ng'alowooza nti yadda waggulu. By the way okutereezaamu katono nnyo teri kintu kituufu muntu kyakola nga kimuzza mabega by right. Kiddemu teri kintu kituufu muntu kyakola nga mu butuufu kituufu ng'omuntu akikola ate nga kimuzza mabega. Wabula ekintu kiba kituufu maaso g'oyo akikola naye nga ffe maaso gaffe tekiba kituufu era tuba tukikuba. Kakati mathalan kankuwa example okunnyonnyola kinene oba obutabuzaabuza atulaba yenna ali eyo mukwano gwange ali e UK ali e Boston US ali China muganda wange Jimmy Center mu kutumiddeko I love you so much. He's my good friend. Musajja mufunye musajja yagala nnyo kola
tamusajja mugezi basajja basobola okukwatagana nabo Mahade kugenda jengo awo sukawo kakati ngenda mukubirako example tajja nyigi kunyigira kakati muganda wange ngoye June asobola okerenkeera ku macha agende China atandika okukola nga bamusasula 10,000 sente za China ndabika sizimanyi nnyo nenze kanjogerera muzawa na zentegeera nti nga bamusasula 10,000 kakati obadde okimanyi nti abantu abasinga bakkiriza nnyo mu kusevinga of course era nga bwe basa kamala okusevinga kansevinge naye okusevinga okwo nako oba tokusomye ate ng'era totegedde kiki kiyinza kuddako ng'omaliriza okusevinga at a larger extent kisoboka okuba nti you are doing a mistake naye nga golowooza oli mu kutuukiriza ebimu ku by'olina okukola okugaggawala nozisavinga naye at the end of the day nobeera nga tolina kyokoze kiba kitegeeza ebintu byonna birina okutambulirwako bw'obanga osazeewo okukwata mu muli oyina okugusoma gonna n'ogumalayo ebintu osobola okubikola mu butuufu bwago bw'omala okusevinga ozaako ki bw'omala okusevinga oba ogenda kuinvestinga bw'omala okuinvestinga ozaako ki bw'omala kuinvestinga oba ogenda okuinvestinga oba ogenda kuddukanya mirimu ate obeere ng'ofunayo ku magoba oba ogenda kufunamu era oba oinvestinga ofunemu kakati bw'omala okusevinga n'oinvestinga kiki ky'oli mu kuinvestinga ekyo omanya ndi ky'ogenda okuinvestinga any business you're coming up with nogamba ka investing in such a business aiming at gaining profits kakati how do I invest obuuzanzo obuzaakula anti gye tugenda mutemera tumuwe tumubuze kamulala so kakati ebimu ku bibuuzo byembuuziza muganda wange ono ngo Wenna ali yalowooza nti osevinga by'olina okusooka okuddamu before nga tonna sevinga ebintu tebabikula bibuukire okay sevinga ng'olina ekigendererwa bw'omala okukifuna okigobeko last time nagamba abantu abatulaba nti ekirooto kyo let it be a dream business okay kakati mulimu abantu abafuluma ebweru ne bagenda ne bakola emirimu ng'alina ekirooto kya kuzimbira maama wange ennyumba by the way batumiddeko gyera mbagala nnyo kyakuzimbira maama w'ennyumba ye nga kyekimututta okuba ekyeyo batumiddeko nnyo baganda bange ng'olina ekirooto kyakuzimba nnyumba yo ng'olina ekirooto kyakufuna capital awo wonna tulina okumekingira ddala shuwa nti ekirooto kyaffe tukikumirako amaaso gaffe ate buli lunaku nze kati ngenda kusinga nnyo okwekubira ku sayidi y'abo abazze okunoonya capital Mahade nga tuze kaluna emabega investing kitegeeza ki era omuntu bw'okeera ku makya n'ozimba ennyumba ya maama weera oinvestinze nja kugamba nedda okitegedde ya maama wo kati bwenkeera ku makya nenzimba ennyumba yange am I investing? You are not investing but bwe tuba tunoonya ebyobugagga byo oba okitegeera tusobola okugamba nti it's an asset kuba osobola okukitunda in a long run n'okifunamu ssente okay an investment investment kyekintu kyosobola okugyamu ssente at least on a daily okay it can come as a venture, it can come as a business okay okusinziira mu mbeera yonna gy'oba okitaddemu okitegeera ekintu ekyo naye kakati ennyumba it's an asset which is going to become a liability essaawa yonna kuba oba oyongera kugiteekamu ssente nga tekuwa okitegeera buli luvannyuma lw'amaka ejja kwetaaga kalangi yeetaaga omukozi agirabirira erina okusiimuulwa okay olina okugikuuma ng'eyimiridde eringa mmotoka so kakati it's an asset naye ate bwe tudda mu bulamu obwa bulijjo ebeera liability gy'oli kuba oba ogisaasaanyizaako ssente nga tezza naddala nga there are not commercial houses entisi z'abapangisa okay so gate bw'ozimba rentals tusobola okugamba nti that is an investment right kakati omulamwa gwaffe ogwaleero abalungi abatulaba tubadde tulina osooka okubatemeratemeramu kyetukkiriza nti kijja kubeera nga kibagasa twagala tutunuulira ebimu ku bintu by'osobola okubeera nga obadde tomanyi naye nga ze zimu ku nsonga ezituleetera okulemererwa mu bulamu
naddala okubeera nga ebyenfuna byaffe biba biyimiridde oba okubeera nga tuli financially unfit. Ebintu bino ebimu bye tugenda okukoonako ensonga ziba nnyingi nnyo abantu ab'enjawulo ze bawa naye ffe tugenda kujjayo ensonga nga 10 ze tugenda okuwa olunaku olwaleero ze tukkiriza era ze twekwatako nti ziri emu ku ezo oba enkulu ezituleetera okulemererwa mu bulamu. Okay? Atulaba tukimanyi bulungi nti ebiseera ebisinga abantu balemererwa ate ne tukkiriza nze nzikiriza nnyo nti omuntu yenna okulemererwa Mungu si wabasazeewo ng'abantu bwe boogera. Omuntu yenna woba oyagala okukulaakulana oba woba oyagala okulemererwa olina okukkiriza nti 99% buvunaanyizibwa bwo okutuukiriza ekyo oba okukola ky'olina okukola. Okay? Kakati okukuteebereza ekisa kye. By the way, we are all blessed. Ffenna tulina ekisa kya Mukama. Okay? Nkola ey'abantu abagayaavu era nkola y'abantu balina we batuuseeko but they are selfish okugamba nga bannaabwe mbu buli omu alina omukisa gwe. Nze omukisa gwange munene gunene mutono lwaki olowooza nti ogugwo gwe mutono kusinzira ku nfuna buli afuna nnyo tono afuna kitono. Nyigira nnyo abasajja Mungu baabadde awadde ku riziki n'atuula mu maaso ga kamera oba nga balina interview gye bamuggyeko n'atandika okugamba abantu nti bamubuuza naye mwami Senninde okoze otya okubeera ng'okulaakulana ebyobugagga bino obikuumya otya okoze otya okubeera nga abantu obayamba na buli kimu kyonna kyatuuseeko. It means that mwami Senninde he is successful. Mwami Senninde n'atugamba nti kisa kya Mukama nasobola. I contradict with the statement era sikyagalira ddala si kituufu. Go ahead abantu batemeretemere nti olina kukola kino ne kino. Okay? Kubanga mwami Senninde ebizimbe okujjako nawe okutulimba obulimbi n'obutatuwagaliza ebizimbe by'ozimbye okitegeera tobizimbidde mu muzikiti mb'obadde ng'osinza businza mu okitegeera so nga jjukira buli muntu yenna aliko ekisa kya Katonda. Yes. Naye lwaki ate bo tebali nga ggwe kati bwe tuvayo ne tukubuuza n'otugamba kisa kya Mukama oba mubi nnyo abannyonnyola eki ekyetaagisa kakati otugamba kisa kya Mukama naffe tugende mu kyaki tusulenga mu kyaki. So tulina okwemanyiiza okwogeranga amazima ate n'okwagaliza bannaffe abantu babuulire ekituufu ekikutuusizza wooli batemerete babuuliranga amazima agakaawa kituufu. Last time twalaba story ya Socrates engeri gye yakakasaamu omwana n'okumulaga how commitment okay is needed mu lugendo olw'okugaggawala. Okay? N'okumulaga obumalirivu bwetaaga kubeera ku diguri ki bw'oba oyagala okubeera ng'ositula ebyenfuna byo. Bino byonna mbyogera kyenzijjako njagala omuntu mulage nti buvunaanyizibwa bwo okubeera successful. Kiba kitegeeza ngezaako okukuba bano abantu abagamba nti nno ssente zaabali ffe bino eno twabirekera bano eno. Ngezaako okukuba abantu ababeera ne excuses oba ababeera n'ebyokwekwasa singa buli wabeera alemereddwa. Okay? Ekimu ku bintu ebituleetera okulemererwa okubeera ne excuses ku buli kiba kituuseewo. Noba ne excuses. Toyina lunaku lw'olikkiriza nti kati nnemereddwa. I need to seek knowledge. Lazima you give an excuse. Buli kadde obeera n'ensonga. Abaana abo bamanyi mu ssomero twabanga nabo. Okitegeera nga ne wakubba akugamba sabbye natoddeko butoozi. Sabbye natoddeko butoozi. Nze saayingidde mu ruumu yammwe nze nadde mpitawo buyisi nendaba essimu y'okugundi nenkozesaako. Okitegeera kati onsanze nkyakozesaako naye mbadde ngikomyawo. Kakati bw'otuuka okwekaza okutuuka ku ddaala eryo oba okitegeera nga bakugamba oli mwavu siri mwavu just ssente tezinnawula tosobola kuimprovinga akkiriza oba ogaane kasota manya kituufu. Tulina okweggyamu embeera ezo okay nti abo bahaamu be balina ssente zaffe kyova olaba tukyali bubi really. Ebintu ebifaanaganako weebito tulina osooka ne tuyeggyamu
n'omanya nti buvunaanyizibwa bwo. By the way, ntera okugamba abantu bange nti it's your father's responsibility to be born in a poor family. Okay? But it's 100% your personal responsibility you to die poor. It is your father's responsibility to be born in a poor family, Bugambe. Okay. And then it is his responsibility to die poor. Lwaki ogamba mbu it is the father's responsibility okuzaalibwa mu maka amaavu? Webale nnyo. Muzeeyi wo teyakola kimala okubeera nga asanyusa amaka ge n'okukkiriza nti famire gy'okoleddemu gy'okuliddemu ebyenfuna byayo tebiyimiridde. Kiba kitegeeza obuvunaanyizibwa bwa muzeeyi bwo okubeera nga famire gye wakuliddemu njavu. Tuba tukusuubira nti gwe bw'onaakula toddamu kwekubagiza na kutugamba mbufe waffe obwavu gye buva. Kati gwe balina kimenyawo. Oba okitegeera. Kati kiba kitegeeza gwe bw'onaafa ng'oli mwavu togenda kutugamba nti taata waffe tuli baavu bajjajja bonna baavu. Kiba kitegeeza gwe mu bulamu bwo olina okuyimirira gwe nga gwe n'okola biki oteekeddwa okukola okulaba nga embeera ye y'ebyenfuna ekola etya? Etereera. Era nzijjawo okwekwasa kuli. Kino kiddayo eri bonna abantu abakuba ekyeyo abalowooza nti buvunaanyizibwa bwe okulabirira bazeeyi bwabwe olw'okubanga bazeeyi bwabwe ebyenfuna byabwe babikwata bubi. Oba obwongo bwabwe tebwabaweereza kimala okubeera nga balongoosa ebyenfuna byabwe. Gye buva ne gye budda omuntu yenna deliveringa services eri omuntu yaba asinga okumwagala than gwe bawa services. Gwe wenna omulenzi ali eyo ng'olina ssente z'owa omuwala ffe tukkiriza emirundi gyonna nti gwagaba ye gwaba asinga okwagala omuntu oyo. Era n'omuwala gw'owa ssente tajja kukwagala kusinga nga gwe w'omwagala. Kijje ku nze. Kakati kino kiba kiraga nti ne taatawo bw'abanga akuweredde fees bw'abanga abadde alina byakuwa oba okitegeera yaba asinga okwagala gwe omutabani. Kiba kitegeeza naawe bw'onaazaala abaana ababo olina okubaagala ennyo n'okulaba ng'otuusa obuvunaanyizibwa bwe gye bakola ki? Gye bali. So kati tetukusuubira kukula ate gwe ate otandike kulabirira bakadde bo. Ebintu si bwe bityo we bikola. Okitegeera. Era tuba tukusuubira bw'obeera waneno ng'abazeeyi bakufuukidde ekizibu oli waddembe okubagamba kubanga nawe olina obuvunaanyizibwa obubwo olina okutuukiriza. Lwansonga at the end of the day batabani bo togenda kubagamba nti baana bange ssente wonna zifuna nali nkyalabirira muzeeyi kyova olaba tuli baavu. Awo oba teri selfish. Naye nga mu byonna by'oba okola olina okwerowoozaako in the first place. Obaddewo otya? Oyimiriddewo otya? Ne famire yo okimanyi nti okulabirira taatawo si buvunaanyizibwa bwo? Kituufu. N'okimanyi nti okulabirira abaana b'ozadde buvunaanyizibwa bwo? Kituufu. Olinayo omuyimbi gwe wali olabye gwe basibye nga bamugamba mbu ono yagaana olabirira maama wo bataatawo? Bameka bw'olaba basibye mbu ono yalema okulabirira omwana? Be bangi. Waliwo n'abali mawulire as of now be tutagenda kwabya. Stay woke. Kakati tusoose ne tutunuulira ensonga esooka nti tukendeeze ku excuses zetuwa. Muganda wange wenna ali eyo nkwagala nnyo naye ebbanga ly'omala ng'okyagwa mu nsobi n'otakkiriza nti okoze ensobi. Rozet bw'ogwa wansi tosobola kusitukawo okuggyako ng'okkiriza nti ogudde. Kituufu. Bwe mufuna akabenje kikyentegeeza mu kino nti bw'ogwa wansi tosobola kusitukawo okuggyako ng'okkiriza nti ogudde. Era bw'onakkiriza nti ogudde ojja kuyita mu kubuukiriifu omukono akuyambeko akusike akuggyewo. Naye buli w'oneebuzaabuza nti sigudde nseeredde buseerezi nga buli wamu obawo n'ensonga. Okoze ensobi ku mulimu bakugobye tokkiriza nti you misbehaved. Tokkiriza nti ssente wazibye. Ojja ku excuse eziba tebanjagala bannimiridde. You are going to get another job. You are going to be employed. And it is going to be the same thing. What excuses are you going to give this time round? Oddemu okole essire y'omu lwa nsonga tewakkiriza. Tewakkiriza nsobi. Okay, nga tukyali ku Nyondo Media ate mpozi kankujjukize nti
Kankujukize nti Baker's Choice Bakery ate yetadde ssente mu show ey'olwaleero gwe wenna oli Uganda oba oli mu UAE nga wali etaza te cake olabika obulungi ewooma ate beera nga oyita ku namba zaabwe awo wansi obeere nga ofuna service eyo. Tulina CEO mu kizimbe gwe tuli naye nga bulijjo naye katusooke tuyitemuko mu bulango bwa mukama waffe atwongere ka ssente. Kulikayo mukuumulamuko katutandikiraawo n'omukulu CEO Baker's Choice Bakery promoting amaike kizokola gwe waliwo omwana gwe nawadde namba nga Rozet this was by the way atakia gundi gyetukolya cake yayabika bulungi nnyo ya Nyondo Media era omukulu yagikwasaganya team ye yagikwasaganya nawe byekwatiramuko sometimes olumu mba busy naye abana be basinga kikwasaganya nengo omanyi nenzije okufinalize no finalizing okay tandikirawo tubadde tugenda ate kale kakati abalungi abatulaba tubadde tugezaako okubawezimu ku nsonga togedde ku nsonga y'okubeera nga tuba n'ebyokwekwasa ssaawa bina lwaki olemereddwa obaawo ensonga tukkiriza nti bwe tuba nga tugambye nti success and failure is based on reasoning and reality amazima gaba galina okuvaayo n'okkiriza nti olemereddwa naye bw'omala okukkiriza nti olemereddwa kiba kitegeeza ogenda kunoonya amakubo butya bw'ogenda okuddamu okusituka biki by'olina okukola mu butuufu bwabyo osobole okubeera ng'okola ki okusobola okubeera ng'osituka ezo ensonga nazo tujja kuziraba bwe tuba nga tuli mu kwogera ku nsonga ezisitula omuntu financial okubeera ng'ali stable. Ensonga ey'okubiri abantu tulina okweggyamu beliefs ez'ekyavu n'obutakkiririza mu kulemererwa. Abantu abamu bagenda ne balowooza mbu money is evil, simanya evil nga balina enjogera efaanaganako bwetyo. Kakati ate ssente bw'oba gwe ate osazeewo okuziyita mazima kati ogenda kuggyawo omukwano oguzikola. Okitegeera ekintu ekyo era n'okuwala n'abo abanoonya ssente oba abazirina. Okay, ebiseera ebisinga tulina okuggyawo embeera eyo ey'okulowooza nti ate abafunyeemuko be babi olw'okuba be balina ekyaffe. Okay, ate nga si bwe kiri kati kiba kitegeeza gwe kennyini oba olina okulongoosa endowooza yo osobole okukola ekintu ky'olina okukola mu butuufu bw'okukikola. Ensonga ezo bbiri zisinga nnyo okulabikira abantu abakulidde mu kyalo n'abakulidde mu family enjafu. Okay, so kakati ebyo byonna tuba tulina okubinaaza mu bwongo bwaffe tusobole okubeera nga twetereeza bw'abanga akusinga owala na muwala ne gogenda kuvaayo ddi gy'oli mbadde manyi g'olina okwekwatako mugezeeko okunyumya oli mukunzijukiza waliwo akano kubataka ku Facebook ne bapostinga ne bagamba mbu bigambo ki abantu abo byetera okukozesa nti nze okukola omukolo okuba kwejalabya money is evil. Okitegeera nga bw'okyogeddera bw'otyo waliwo obugambo gambwe awo bwe baleeta ane ebintu byanyuma bino obugambo bwe baleeta awo nti okugula motoka kumala budde ebintu bwebyo so just onjukiza mu bujukiza naye nga yembeera mwe tutambulira tweyongereyo. Ensonga ey'okusatu yenja okwongera okudigiza abantu baffe tukola ensobi wanene mu kusevinga ssente. There is no reason as to why you should save money nga tonnamanya nsonga lwaki ozisevinga. Kati bwe nkusanga ng'olina akabokisi bwe nkubuuzeemu ssente oteekamu zaaki oyinza kuŋŋamba ki? Ngezaako nnyo okutegeeza abantu bentera owangaala nabo weewalenga nnyo okukola ekintu nga tolina nsonga ttaano zitafaanagana lwaki. Kati Mahadi kankubuuze oli akedde ku makya asevinze ssente ze wemba sinakufuna kirowoozo nti ngenda kusevinga ssente zino nkole kiri nga sinakifuna mu bwongo bwange kyogamba sinakusevinga zonna nga bwenzikoze bwenyina okuzirya olw'okuba sinafuna kirowoozo kigamba nti ngenda kukola mu kino kukola kuba oba tolina nsonga lwaki okola. Nyinza okuba nga wendya ssente nga mmanyi nti with the time nja kuzeetaaga ne ngamba akansevinge. Omulundi ogwaggwa twagamba omuntu yenna omulundi in fact ogwasookera ddala
nagamba abantu abatulaba nga tonnakkiriza nti ogenda kulinnya ennyonyi ojje e Dubai oba ogende mu Australia onoonye ssente sooka omanye ensonga ezikozesa. Okay, buli wobeera ng'okola nga tolina bigendererwa naye byoyogera okusevinga togenda bisevingayo tezijja werayo. Okay, zokola zogenda okulya lwa nsonga tolina kigendererwa. Okay, kyovola banze nzikiririza nnyo mu muntu okusooka okumanya kiki lwaki akola. Okay, bw'amanya okukola then ajja kugetinga okumanya ensonga lwaki asevinga omala n'okufuna ensonga. Weewalenga nnyo okukola ekintu nga tolina reason as to why you are doing that something. Okay, muntu olina okubeera n'ebirooto. Ate era we tuba tuwonzika abantu ngenda kubasaba babeere ng'omwaka guno nga tegunnaggwako. Omuntu you have to write a letter to yourself, an aspiration letter. Ki by'oyagala mu 2020? Oyagala obulamu bwo butambule butya? 2022 Rozet oyagala kubeera ki? Biki bye wandiyagadde okutuusaako engalo? Biki by'obadde oyagala 2022 December agenda okutuuka ng'obiggyeko engalo bibyo ng'obimaze bituuseewo? Wewandiikira ebbaluwa omanye biki bye weetaaga ate olina okumakinga sure nti ebintu ebyo bituukiriza. That's the only way abantu engeri gye bagenda okukyusaamu obulamu bwabwe. Otherwise bintu bingi bigenda kuyimbagana. Kyova olaba omuntu buli wabeera ng'ebintu byakola tebibeera ku program. Kyova olaba bagenda kumukubira essimu okuva e Kampala bw'ate omwana wa neighbor amize paasi ng'ezo azikwata ng'aziwaayo. Okay, simanya ate jjajja w'egindi yafudde ng'akwata amabugo ga mitwalo 5 asindika ng'awaayo. Ogenda kuvaawo ddi awo? Ogezaako kiraba nti ssente zo tezirina byakola kyokka otugamba oli kadaama bakukuba ebbokisi buli lumakya era osula bubi. Okay, abantu abamu amaanyi ge tuteeka mu kunoonya ssente simanyi gye gabulira n'amagezi ge tukozesa nga tunoonya ssente simanyi gye gabulira mu kuzisaasaanya. It's very important. Okay, so kakati nga tonna savinga sooka omanye ensonga lwaki osavinga. In fact sooka n'omanye n'ensonga lwaki okola. Sooka omanye ensonga lwaki okola. And then bomala okusavinga sooka omanye lwaki olina okusavinga. Bomanya okumanya ensonga lwaki onkola ensonga eyo yegenda okukuwa olina kusavinga olina kulya kusaasanya. Okay, bw'obanga wagenda Dubai kusaasanya ffe tetukulinaako buzibu. Buli wofuna salere genda mu moolo mwambala engoye ez'ebbeeyi. Nze nsooka kusaasanya nga sinna savinga. Kyekikufuula ow'enjawulo anti atulaba kakati tubadde tugamba nti get a reason. Okay, tugenda kufuna obuzibu bw'amaanyi nnyo mu kudigiza abantu okubeera nga bafuna ebirooto oba okubeera nga bafuna ensonga lwaki you have to save. Naye ng'ekikulu tetujja kwesiba nnyo ku savinga. Ekikulu kiri nti you have to save. Okay, bw'omala okumanya ensonga lwaki osavinga ffe tukkiriza nti olwedde olina bizinensi y'omutwe. You have to learn how to invest. Ebyo ebintu bitambula bibiri. Nga bw'osavinga nga bw'oyiga butya bwe ba investinga. Okay, after learning how to invest then you have to invest. Kakati awo wakati awo ku learning how to invest bannakye yabasinga wetubuukira. N'otuuka e Kampala oze ne miliyoni zo 2 ozze ku investinga oli mu kwebuuza ku Muhammad owa boda gwalekayo waka tabangako na miliyoni 5 nga capital era talina magezi gagazanyisa ssente ezo kumubeezaawo mwaka mulamba. Ovudde eri na miliyoni 2 ng'oli mu kwebuuzaako osuubira ki? Osuubira ki? Bw'akugamba nti mpaaka 5 nga kuterekere naye naabula abamubi. Kati bwebuuzibwa obwo internet yajja emikutu weegiri. Okay, ba business consultants we bali mu banoonyeeko. Okay, basobole okubeera nga baba bangula. Kyonna kyoyagala okuinvestinga mu kyetaagisaamu amagezi ag'enjawulo. Okay, kuba tokimanyi gwawooli olowooza okimanyi kyova olaba ebiseera ebisinga mu buinvestinga mu ssente ne zifa n'oddayo n'okwata ennyonyi n'oddayo n'ogenda okubeesha. Mahad waliwo abasuggestinga nti wawe ku namba y'essimu eyo basobola yangu ogiina Rozet. Siyinza enjirina abasuggestinga abakulaba bakugoberera. Namukulu yatutekere nga kanamba k'essimu ako. We can be somewhere stuck nga twetaga ntumwebuuzaako. Aka WhatsApp ako kikosaamu. Omugagga wiki. Enamba ojja gibateerawo.
Mungu wanaabakiriza. Kakati tugezaako okugoba obudde kubanga ensonga ziri 10 ne tutuusa okutema muko tubawe part 2. Tusobawaako 5 then tutanye endala 5. Nzikiririza nnyo mu bantu okubawa ekintu ne bakitegeera. Kuba ebintu ebimu byetaaga okuba muko kalayita akatonotono. Ebintu bino bye twogera si bipya. Abantu baffe babimanyi. Naye ndowooza ennyonnyola gye tubinnyonnyolamu n'engeri gye tubibanjuliramu yayinza okubeera ey'enjawulo ku ngeri gye babirabamu. Okay? So kakati otutuuse ku saving, omuntu you have to save naye nga w'osoma ki ky'ogenda okuinvestingamu. Okay? You have to learn how to invest. Lindamuuko. Kubiri ekiro ekisooka. Okusavinga n'okuspendinga. Okusavinga n'okusaasaanya. Kubiri osobola kusaasaanya n'osavinga oba osobola kusavinga n'osaasaanya. Abatulaba munjulira sinayogera ku kigambo kusaasaanya. Kuspendinga. Anti-saving, okiri kusavinga kiva mu kintu bitambula bibiri. Okusaasaanya oba okusavinga. Kajasa wenkubuuliza nti ebintu ebibiri ku bibiri kiriwo ekisooka according to you. Okuspendinga kwa mirundi ebiri. Ospendinze otya. Okay? Ate ne woba ospendinze kiba kitegeeza olina okukwatawo portion emu n'ogisavinga. Nze kati ndi ku saving, nze okusasaanya kusikufuddeeko. Nze ndi ku kano ka portion ko savings. Kubanga koyimiridde kukosuubira ke kagenda okukujja. Kimanyagala okusobola okumanya. Njagala tuka planning. Kimanyagala okusobola okumanya. Osooka kuspendinga n'olyoko savinga osobola kusavinga ate n'olyoko spendinga. Sikategeera bulungi. Mulimu ababikola byonna okusinziira ku ntegeera zaabwe engeri gye zibaweerezaamu. Oba n'ebirooto byabwe. Kiro kiri best. Kisinziira ku kirooto kyo. Kaakati nsobola okujja wano nga nalinnya ennyonyi ng'ekirooto kyange kyaggula piki. Okay? Nga nfuna salary wa 2,000 nga njagala kuddayo Kampala ngule piki nvuge boda. Okitegeera bwe ntuuka wano nga nfuna salary wa 2,000 nga mbutuufu we nsavingako dirhamu 5 buli mwezi ssente ezo zimmala okugula piki. Kati ojja kunsanga nze ng'ekirooto kyange kyakugula piki nga nnyonona 1,500. Kati oyo naye gyali era naye kyekyo ekiti kyalimu. Okay? So kiba kitegeeza alina spendinga kinene asavinga ekitono. Okay? So kyova olaba nkugambye nti ekirooto ky'omuntu oba ekiruubirirwa kye ekimukozesa kyetusinzirirako. Kati nze ye spendings nze sizifuddeeko tugenda kukuba lulala nga tuzze mu kusituka. Okay? Nze ndi kukana akatono house however small it is ke tuli mu kupulaninga. Okay. Akantu ako keetaaga okubeera ng'olina ekirooto obanga olina ensonga lwaki osavinga. Then bw'omala okusavinga ekirooto ekyo tukkiriza nti olina okuyiga butya bwe bagenda okuinvestinga ssente ezo. Tugezeeko okwewala ku nsobi eziyinza okugwa oba ebiyinza okuzza emabega. Okay? Kubanga buli bwe tubuuka okuyiga butya bwe basiga ssente zino eno bwe tukola ki? Bwe tukolera ensobi. After learning how to invest, then you have to invest. Ayi tulabe ebintu butya bwe binaatambula. Okay? Buli we tukabuuka kyekigo ky'owulira. Awo nawo tufiirawo. Okay? Ensonga endala gye nsobola okuwa abatulaba as to why abantu abamu balemererwa, we lack what we call a financial literacy. Financial literacy. What is that? Abantu tulina okubanga tusomyeko ku byensimbi butya bwe bitambula. Bakwata batya ssente. Okay? Obadde okimanyi nti Rozet tosobola kwesigisa mwana muto na miliyoni 10 lwa nsonga okimanyi ensaasaanya gy'agenda okuzisaasaanyamu eyinza okubeera nga si ya mulembe. Kituufu. Kakati bwe tujja mu bizinensi waliwo kye tuyita financial literacy. Era yeeyo gy'ogenda okusoma wanene otugambidde nti you are learning how to invest. Ssente bazikwata batya. Okay? How does cash flow, okay, in your business? Okugezaako okumanaginga bizinensi yange eno nina kuyingiza ntya, nina kufulumya ntya, biki bye nteekeddwa okukola, biki bye sitateekeddwa kukola. Kyova olaba ebiseera ebisinga abagagga babayita ab'ettima. Okay? Nga ye butuufu okusinziira ku financial literacy gy'alina obwongo bwe tebumuweereza nga gwe woweereza. Okay? Nze ojja kunkubira essimu ngambe nti omwana amize paasi beetaagayo $20 nzikumme, simply because okusinziira ku budget yange y'ebyensimbi ne principles ezinvuga mu kuyimirizaawo ebyenfuna byange temwabadde mu programu ya mwana kumira pass naddala nga mwana wa kojja wa uncle oluganda lwa calculator. Okay? So kati awo nange mba sirina.
ate wemba sizirina olina okukkiriza nti sizirina. Okay, totwala kifaananyi kyondabira mukkiriza kyenkugamba. Olaba zibulwa gwasaba olonzaakula. Ekirala abantu tulina okweyigiriza obutakaluubiriza nnyo bannaffe. Okay, era kanene abannaffe be tuli nabo waneeno mu kyombo ky'obuwalabu bakikozesa nnyo. Weewale nnyo okunyigirizanga omuntu. Okay, olw'okuba gwe enteekateeka zo zaali nfu. Okay, ntera nnyo okugamba abantu the poor planning on your side should not create any state of emergency on my side. Obwongo bwo bufunda. Okay, enteekateeka z'enkyafu envundu. Okay, omanye kibi olina kibiza abantu bakyewala era bakiveeko. Nze abantu nabagamba tetuli wano okwogera bibanyumira kuwulira. Okay, tuli wano okubaguza kamulali nakubeera nga tubagamba ebyo ebibalya naye nga tubamanyi. Okay, so kakati enteekateeka z'enkyafu okay tezina ate kuteekawo mbeera okay ya bwetaavu bwa kazigizigi gyendi. Okay, Rozet mugenze mwewasiza ne bbaawo. Okitegeera mwenna mulina emirimu mukola. Okay, mugenzeeyo mwebase mwenna. Okay, mukubyezi muzitazi wa night stand mukikubye mukifa bakudde oli lubuto wayiseewo emyezi 8 9 gituuse sawa za kuzaala munkubire essimu mbu ate biru z'eddwaliro biki. Rozet wesikuwa ssente oba wesikuyamba kusiba mukyamu kituufu. Bw'omala okwegadanga n'okkiriza kuva wamanya nti omwana oli lubuto oba omwana w'abendi omufundisiza olubuto gino emyezi 7 obadde ng'okola ki? Era mu ddwaliro basabye ssente mmeka? Zitasobola kwafoodinga. Okay, kakati byoba tusobola kubiddamu essimu yange gisangwe. Bannaye tulina okukkiriza nti ebintu ebimu tetulina kubikola. It's not your responsibility. Mwegyeeko obuvunaanyizibwa obutali bwammwe muba nga mwagala okukola ki? Nga mwagala okubeera nga mwekulaakulanya. Togenda ng'oyiwa omubiri buli wamu. Okay, kubanga tewajja Dubai kuyamba si gwe mugaso gwo olina ebyakuleeta aye tukkiriza nti olina ebizibu byo. Okay, so kati olina okubitunuulira. Ngamba nnyo abantu look at your goals toziggyako maaso. Okay, omwana amize kirita simanya gundi wagundi afudde. Look at your goals. Bamwise Mahad CEO Baker's Choice Bakery watandikira omulundi omulala obudde buweddeyo tubawaddeko mmeka? 4 tubongereyo esembayo so tubere nga tutandikira omulundi oguddako. Okay, ensonga esembayo abantu gye tulina okuyiga tulina okwemanyiiza era tulina okuyiga ekiyitibwa financial discipline. Tubadde ku financial literacy. Ekyo kyo kiri specifically ku ba entrepreneurs na ba business personalities abantu. Era ndi nnyo ku bantu abeekozesa oba abalina emirimu egiyimiridde. Okay, abakwasaganya business ez'enjawulo. Kati wano ba employee mwana musomesa mwana biki oba kitegeera bayinza obutajja nnyo lwa nsonga nti ebintu bye byonna byekola bwekozi kasaala somesa ebintu we bityo. Naye bw'anaabakkiriza ng'ayagala okwetengerera then you can come up. Okay, ne tubeera nga tweyigiriza financial literacy. Naye kakati yo financial discipline erina okukubeeramu oba oli musomesa oba toli oba bakukozesa oba tebakukozesa. Ekuyambako etya? Ekuyambako how to manage cash. Buli kasente akayingira mu nsawo yo. If you don't have financial discipline, otuusa okubeera omwavu ebbanga lyonna. That's true. Okay? Financial discipline. Awo wennyini we tukulabira Rozet, ensaasaanya ye eyimiridde etya? Ate ennyingiza ye eyimiridde etya? Ensonga ey'okutaano tuve wano. Twewale nnyo okusaasaanya kye tutayingiza. Twewale nnyo okusaasaanya kitayingiza. Oyinza otya okusaasaanya kyotayingiza? Mahatma Gandhi, my man, yali agezaako olumu okutusomesa ku byensimbi and of course I told us. Omugagga abeera ne gundi n'ekyombo mwayingiriza ssente ebanga kooni. Olaba zikooni zino nti ebeera n'omumweno nga munene. Naye nga wansi waliyo akatuli katono. Kakati eyo nno ye radius diameter mwabeera akola ki?
mwayingiriza ssente kiba kitegeeza ayina investments, ayina assets, ayina business, different business ventures that bring him money on a daily. Okay, ngezonna ziyingirira omwo naye kana akatuli mwasaasaniza afulumya kitono kiba kitegeeza ajja ku maintaininga his wealth wano wonna mu bbanga mwenoko kiba kitegeeza mulimu ssente ze afulumyawo kiba kyetaagisiriza. Kyovulaba omuntu waba alina business gy'amanaginze obanga yasoma entrepreneurship, okay, n'abanga akozesebwa teyeewuunya lwaki emisaala girwayo. Okay, it's a technique tukikozesa okuliisayo emisaala gy'abakozi bwe tubeera mu cash flow. Okay, tukikozesa okulwawo okubaako n'abantu be tusasula. Okay, tukikozesa okwewola though wadde tulina obusobozi obusasulira mu budde naye tukikozesa kituyambeko okubeera nga tugatharinga sales n'okubeera nga akasente kaffe mu company tukakuuma nga mwekali. Okay, tetujja kugendayo nnyo eyo naye asoma kama entrepreneurship economics tuli fenna. Okay, kakati abantu abatulaba mugezeeko nnyo nga bw'osobola tosaasaanya bagamba saasanya ng'enfunayo. Okay, ate nakyo si kituufu kusaasanya ng'enfunayo kuba ogenda kumalawo bumazi. Bw'ofuna ekinene ogenda kusaasanya kinene, bw'ofuna akawalire okusaasanya k'olina kitegeeza oba olina kusaasanya mu buli ango. Onyumirwa nnyo okusaasanya abamwagala mugende empola anyumirwa nnyo okusaasanya mulabi. So kaakati tugezeeko okulaba nga ssente tufulumya ntono nnyo ate nga tuyingiza kingi. Tugezeeko okukendeeza ku ssente ze awo nno tugenda kuba tugezaako okubeera nga ebyenfuna byaffe tubikuuma nga biramu. Okay, n'olw'ensonga ez'ettaano ze twogeddeko tusuubira nti abantu baffe baganyuddwamu era olundi tujja kukomawo n'ensonga endala 5 tube nga tukiggala asheera ebadde fire nyini nange ntuddemu ng'omuntu leero wazze oba bwe bugibadde bwetegana nti waliwo kibadde massive. Thank you so much. Naye nga tusaba abatulaba ensonga ezo bazitunulemu nnyo mwewale nnyo okukkiririza mu bintu ebiseera ebisinga nga tebibongerako. Mwewale nnyo okubeera nga mukkiririza nnyo mugundi yagambye Omuwarabu agamba twewale nnyo okukkiririza mu kalimatu ankila waqala. Gundi yagambye nange nangamba okukkiririza mu bintu kale nga tosoose bigezesaakoko. Okay, ate tukkiririza nnyo mu kutandika. You will never start until you start. Okay, awike ku kamera nga bulijjo ate nga content creator bw'ogenda ku Urefa production omusangayo bulungi nnyo Mukawuli Global Services waka ya mkola pozi n'ogwa Nyondo Media mwana wa tabu nnyo kyakola akyagala ate nga wakabi. Gwe Wenna walitaze okubanga ofuna t-shirts, tukola t-shirt printing, tukola cakes ne CEO wa Baker's Choice Bakery ate nga neyongera okubanga mwebaza okubanga shows zineno azsponsoringa azitekamu ensimbi ate abeerenga abatuusaako mu bannayuganda abatulaba kubanga olulimi tukosa Luganda amubenga mubakala nekimukola ki nekyemuyiga. Omuganda agamba nti oba kiri mu Luzungu waliwo eno simanya there's this saying nti kyekusiza kuvuba nti omuntu okumuyigiriza as in nkireete ntya nti ntera kireeta bwenti nti agamba nti sharing is caring. Okay, ebiseera ebisinga okusharinga kubanga kusitula. Ekirala omuntu okumuwa ekyennyanja wakiri omuyigiriza how to fish it. Okay, so kati tuli wano kuwa bantu ssente. Okay, wabula tuliwo okubayigiriza butawe banoonya ssente n'okukuuma ssente kubanga okunoonya ssente kyangu naye okukuuma ssente kikyasinze okubeera ekizibu era kyekitunya. Toyanza nnyo toyanzeege so muwenga ate mwesunga show enaddako omulundi oguddako tuwere nga tukoncludinga kubanga tuwaddeko ensonga zaffe zibadde 5 naye nga ate yateeseteese ensonga ziringanga 10 naye olw'obufunda bwakadde katukomeko wano olunaku olwolwaleero mubale kutufollowinga anaba kusubscribinga ate nyiga nakale obeere nga ofuna notification nti buli tubanga tutadde akantu konna akapya obeere nga ate ng'otweyungako ng'olabirawo. Tweyanziza nnyo tweyanzegeka mbaagalize soko yagalize abantu nga 2-3 ku mwaka ogwo ogujja gubabeerere emirembe omwaka omujja 2022 2020
tulayo naku ntono nnyo. Naku ntono nnyo. Kati muli basanyufu. Nnyo. Tweteekateeka. Engoye zatungiddwa. Ntwala omukisa guno eno. Ntumire njagalize mwaka. Byonna. Yagaliza mwaka. Abo n'abatulaba bakasitoma abo. Ntwala omukisa guno eno kwagaliza baganda bange. Bakasitoma baffe abalungi aba the Baker's Choice Bakery. Mwebale kutuwagira. Mwebale kutuyola. Mwebale kutulera. Batubeereddewo bambi. Abatuyiriddewo omubiri. Okay? So tubeebaza ate tubagaliza omwaka omujja omulungi anessekukulu ennungi. Tusaba Mungu abateremu omukisa mu byemukola. Madamu Najuona Safina nkwagaliza omwaka omujja. Haji Kakomo Ishaq nkwagaliza omwaka omujja. Hajjati Farida Mpungu nkwagaliza omwaka omujja. Ne baganda bange bonna gwesikonyeeko gwe gwensinga okwagala gwe gwesikonyeeko. Thank you so much. Ogambye tweyanziza nnyo. Tweyanzege nange abange mwenna abawagizi baffe ba Nyondo Media mbagaliza omwaka omujja era gubaberere gwa mirembe. Tusisinkane mpozi omulundi ogunaddako insha Allah mukama wanaabanga ageze. Bye bye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Obanje bani.